Abantu abenjawulo bakunganidde mu makaga kidde walime Matia agasangiwe na magoma ku kyalo na Kitokolo mu tawuni kanso ekyengera mu ggombolola ensangi okwerabira ku ttiimu y'abamawulire evudde ku Delta TV. Bano olubadde okutulaba mmotoka ya Ronaldine bagifulumya mu galagi ku muliraano gye bagisuza. Oluvannyuma lwa Delta TV okukulaga amawulire ag'omwana jjemba Ronaldine eyayiiya ekyefaananyiriza mmotoka wavudde abazira kisane basalawo okumukwata ku mukono asobole okutumbula ekitone kye. Tugenda kufuba okulaba nga kyamanyi tukyongerako bwongezi era asooka nakubira bantu bonna abali eyo nti ebintu bino tubisobola mu Uganda. Honorable mukama wange nyambira ddala. Tudira ddala mabiganga bw'okyogedde mukama wange. Alusi Sene no mwanje ono ng'avudde Busiro North olulabye ku mmotoka jjemba gwe wammana amutendereza obuyeeya. Omwana waviirayo okukola ufuna amagezi agafaananako bwe gati alina ekirooto kye. Ndaba nga yakoze mmotoka. Mmotoka Subaru ate n'ennamba yakitegedde nti ennamba eriko erina kuba UBN teekwa kuba mpya. Amusubiza okumufunya ekifo ekyenkalakalira w'anaakoleranga emirimu gye. Senno n'asabye gavumenti nti abantu nga bano be balina okuteekebwamu ssente kuba balina we batandikira. Naye waliwo abaana abasobola okukola ebintu ebifaanako bwe biti, gavumenti eveeyo eteekewo ssente ezo n'abantu abazirondoola ng'era basobola okuba nga bazituusa ku bantu abo. Tuyambe abantu bano nga basobola oba abaana bano basobole kubeera nga basobola okukola ebintu ebyamakulu. Taata wa jjemba nga ekidde olime Matia olw'essanyu eringi agamba nti kino abadde takisuubira. Nayagala okukuba mu pulesa yamangu awo olw'ekwalaba mu budde obu ne ngamba kugamba nange nafunamu kisinza kukkiriza ningamba nzani. Ati bwolidde nti mu kusooka bwe yatulaba nga tukwata ebifaananyi by'emmotoka ya mutabani we yali amanyi tebiive mu kirungi kyonna kuba bangi abazzi bakwata ebifaananyi by'emmotoka eno. Nalina bugumu era ennaku zino zonna mbadde ne bugumu nga litandise okulinnya nga mpulira libadde liwaggulu era ne kaakati obedda nkubira ku makya bwe tuti tukola bwe tuti tujja bwe tuti tujje tukulabe. Nira bulungi nnyo bannayo okubeera okufuna ku mukisa guno gw'okutuula ku mmotoka ekoledde omwana omuto. Totidde? Sitidde mukwana, ngeri gy'aweseemu wali. Walayi mbadde ntidde ng'amanyisa wa yonna wansi. Yeebazizza Delta TV olw'okubunyisa amawulire agakwata ku mutabani we n'abatuuze abalala ku kyalo na Kitokolo baliko bye boogedde. Aga kati ndabawo era nina essuubi neebazannya aba Delta TV okubanga temutudde. Kuba bwe mwamanya nti waliyo omwana bwati mwasalawo ne mujja ne mulabika nga musobola okwagala okugaziya obwongo bwe n'okutwala ekitone ky'emmaaso era mwebale nnyo mwebalire ddala. So singa bafunye obuyambi obweyongerako kuba kati sayizi gyalimu ebulamu buzi kukyusa ku developinga bwongo bwe ne busobola okukyuka asobole okukola ekisingawo. Kati y'omuzakise w'okubiri atagadde kulabikira mu kamera zaffe yadde okumwatuukiriza amannya ge awadde jjembo omukiso gw'okumuyigiza okanika mmotoka mu galagi ate ku bwereere n'okumugulira ebyuma byonna jjemba by'aneetaaga okukozesa mu mulimu guno. Onira musubiza n'okumuletera abasomesa abanaamuyigiriza oluzungu. Galagi ya muzakise ono esangibwa Mulago. Kimanyiddwa bulungi nti jjemba Ronaldine asoma kibiina kya mukaaga ku ssomero lya gavumenti era namagoma yumeya primary school kyokka ono ebintu tabikwasa bulungi. Taata wa jjemba agamba nti mutabani we amulaba mu kumpi buli kikye kyonna kasana ayitimuka. Kiyenji Moses, Delta TV, Amasukkulumu.